Yes, ku PROJOURN Media atumatuye omukulu amanyiddwa nga Bobi Wine ku mukutu ogwa CNN ate yavuddeyo nakakasa eggwanga nti ekituufu kyo kiri nti Museveni ono nina okumwenganga mu 2026 naye mu kwogera statement eyo yavuddeyo era nagamba abazungu bano ti ekituufu kyo kiri nti jeno Museveni toyinza mwesimbako mu kalulu olw'ensonga nti eyo bwe buzannyo bwe era eyo gy'asingira okubbira ba opponent be nagamba mu Uganda temusobola beera mu free and fair election okujjako nga abazungu bano bennyini bazze ekintu kino ne bakitukwatiramukko naddala mu nsonga eza democracy nagamba naye okuva eno ne weesimba Museveni mukole kye bayita free and fair election oyinza obuta uwangula olw'ensonga nti bonna ba opponent be abazze bamwesimbako aze ababba bubbi aze ababba bubbi twabalaba mu 2026 omukulu besije kalulu yakawangula ensi yonna n'ekiraba naye ate mwatu byagenda okuzuuka ng'ate era tiwabulwa byonna abikyusizza so Bobi n'agamba nti mu free and fair election jeno Museveni singa avaako dda era n'essaawa zino n'agamba ye yeewaddeyo oba yeewaayo dda okubanga challenging Museveni kw'otadde ne mutabani we Muhoozi ng'akalulu kali free and fair naye mu ggwanga erya Uganda tuyinza subirayo kye bayita free and fair election okujjako nga we tuseeking international audience eno nga evuddeyo netuyamba oba netukwatirirako otherwise ye jeno Museveni ekituufu kiri nti tosobola muwangula mu kalulu bali abasajja bamasteringa system ey'okubba obululu so tuyinza kubaako ngeri gy'omuwangulamu PROJOURN Media.